omutambuze yenna yeetaaga amaanyi agamuyamba okutambula. Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja, era ng'omutambuze weetaaga amaanyi aganaakuyamba okuyita mu lunaku olwo. Tosubwa pulogulaamu yo Ensulo Ey'enkya wano ku 3ABN TV buli lunaku okuva ku ssaawa 11:15 okutuusa ku ssaawa 12 ez'okumakya. Ensulo Ey'enkya, funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omulabi waffe owa 3ABN nkwanirizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda okutuwa omukisa okuba nga tukyali balamu. Bingi ebitusoomooza oboolyawo bye tuyiseemu, naye tumwebaza kyetuva tujja enkya eya leero. Ate era tumwebaza nti ne leero ng'ennaku z'omwezi 26 asiimye ne tusigala nga tukyali balamu, ekitiibwa n'ettendo kidde gy'ali. Njagala okubaanirizaako nate mu pulogulaamu yaffe eno eya Ensulo Ey'enkya. Nange mwanji olwaleero Mukama mpadde omukisa okuva mu kkanisa ey'ebulamu SDA Church eri mu Kasangati mu Kyanja District, nga nze akulembedde leero nze Isaac Kayiira. Ate era twebaza Katonda nti mu kkanisa eyo atupadde omukisa kubanga nkulembera ekitongole eky'abavubuka. Ate njagala nnyo ebintu by'abavubuka, naddala nga tuweereza Mukama Katonda, kyetuva tumwebaza. Olunaku lwaleero nandyagadde tulowooze ku nsonga ey'ekirabo. Emirundi mingi mu nsi muno tuyitamu n'ebintu bingi bye twagala okutuukako. Naye omwogezi omu yagamba nti kirungi nnyo okulowooza ku ekyo ekikutwala mu maaso okusinga okulowooza ennyo ku ekyo ekikumalira obudde nga tekikwongerayo mu maaso. Kyetuva twebaza Katonda nti bw'atuwa omukisa okumuweereza, ate ne tugenda mu maaso n'okuyamba abalala okumutegeera, ekyo kiba kitwongerako nga ffe Abakristaayo n'abatali Bakristaayo, naddala nga twenyigidde mu mulimo guno. Ekyo kiba kya nkizo nnyo kubanga Mukama atusuubiza empeera. Noolwekyo nga tugenda mu ky'okuyiga ekyenkya ya leero, njagala okusaba gwe omulabi waffe wa 3ABN oneegatteko tutandike n'okutendereza. Naye nga tetunnatendereza, tujja kusooka twewonge mu maaso ga Mukama Katonda waffe atusobozese nate okuyiga nga bwe tulungamizibwa n'Omwoyo Omutukuvu. Kitaffe omuyinza w'eggulu n'ensi, tukwebaza kubanga ne leero obukeesezza n'otulekawo ffe abaana b'abantu nga tukyali balamu. Ekitiibwa n'ettendo kidde gy'oli. Tukusaba nno Mukama ojja otuyigirize, ojja oyogere naffe. Ebigambo bino bye tugenda okuyiga bibeere eby'okutuyamba okuyita mu nsi muno, okututeekateeka olw'obwakabaka bwo obugenda okujja. Jangu Mukama Katonda waffe obeere naffe olunaku lwonna okuva kati n'okweyongerayo ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Nsaba wenna w'oli, buli lwe tutendereza ku makya ebirowoozo byaffe tuba tubiteekateeka okuba nga twogera ne Mukama Katonda waffe. Era nja kusaba nga tugenda okutendereza. Waliwo oluyimba luno lunnyumira nnyo ate lulina amakulu gye ndi. Naawe nsaba lubeere himsong y'okuyita mu wiiki eno yonna nga tuyiga ku bigere bya Kristo, nga tuyigira ku ye, nga tuyiga mu Ensulo eno Ey'enkya. Oluyimba namba 10:32, oluyimba luno olugamba nti Mukama ye musumba wange. Tujja kutendereza wamu nga tuyimba. Mukama ye musumba seetagenga, angala
ali aluzo lutefu akomya wememe eyange munteko anungamya mubutukiri vubwe newankubadenga bera mukufa gagoli nange serali kirira lugalo nomugogo yebinkuma ng'oluyimba olwo lukyali mu matu gaffe n'ebigambo ebyo ku nkyene ya leero nsaba Mukama Katonda bwe tubanga tetulowoozangako bw'obanga wali tolowoozangako ku Mukama okubanga ye musumbawo ebigambo bino ebiri mu ssuula eno ey'okubiri mu sitanza ey'okubiri nti annuŋŋamya mu butuukirivu obubwe nti newankubadde nga mbeera mu kufa nga gw'oli nange seeraliikirira oluga lw'omugogo ebinkuuma Mukama Katonda waffe wiiki eno nsaba atuluŋŋamye nsaba nga buli lukya nga tukeera okuyigira ku bigere bya Kristo abeere omuluŋŋamya waffe abeere omuluŋŋamya wange ate naawe abeere omuluŋŋamyawo mbakulisaayo mwenna ababadde mu kutendereza okwo mwebala okutendereza tulowooze ku bigambo ebyo bye tulabye mu ssuula eyo ey'okubiri ey'olunyiri luno olw'ekitabo olw'oluyimba luno namba 132 enkya ya leero omwezi guno ogw'ekkumi n'ogumu njala tulowooze ku ky'okuyiga ekigamba nti okuwangula omuziziko gw'ennimi okuwangula omuziziko gw'ennimi olunyiri lwaffe tujja kutusanga mu kitabo ekya ebikolwa by'abatume essuula ejja kuba yaakubiri olunyiriri njja kusoma olusooka okutuuka ku lwokuna awo olunaku lwa Pentekoote bwe lwatuuka bonna baali wamu mu kifo kimu amangu ago okuwuuma ne kuba mu ggulu ng'empewo ewuuma n'amaanyi ne kujjuza ennyumba yonna bwe baali batudde ne kulabika ku bo ennimi ez'omuliro nga zeeyawuddemu buli lulimi ne lutuula ku muntu bonna ne bajjula omwoyo omutukuvu ne batanula okwogera ennimi endala era ng'omwoyo bwe yabawa okuzoogera omulabi waffe ekigambo kwogera kintu kyankizo nnyo naye ebintu by'oba oyogera kwe tusengejjeza okulaba by'oyogera birimu ensa oba tebirimu nsa bizimba oba tebizimba kakati olwaleero nga tutunuulira kuwangula omuziziko ogw'ennimi abantu bangi boogera abamu tubawulira abamu boogera ebintu nga birimu omulamwa n'agamba nti naye gundi ono yayogedde naye tebiriimu nsa tebirabiseemu makulu naye ffe nga tuyigira ku bigere bya Mukama waffe Yesu Kristo twagala tutegeera obukulu obuli mu kwogera nti okufaanana nga omwoyo omutukuvu bwe yaliwo ku ntandikwa y'obutonzi bw'ensi mu kitabo ky'olubereberye omwoyo y'omu ye yakola
mukuzalibwa kw'ekkanisa mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume. Abantu 10 na 10 be baali bakuŋŋaanidde mu Yerusaalemi okuva munda n'ebweru owa ggwanga ku lunaku lwa Pentekoote. Bwe tusoma essuula ey'okubiri onyola omwenda okutuuka ku 11 lutulaga nti abantu bano Abayudaaya baalimu ebika bingi nnyo nga bakuŋŋaanye. Nti bwe baakuŋŋaana mu kubeera kwabwe wano olw'okubanga Mukama waffe yabagamba nti temuvaawo mugende okutuusa nga mwoyaze gye muli, waliwo ekigenderwa lwaki Mukama Katonda, Mukama waffe Yesu Kristo yabategeeza obutavaawo. Kyekiki kye tulabye mu ssuula ey'okubiri nti bali wamu nga bali bumu. Njalawo tututeeke essira ku kigambo nti baali wamu ate mu bumu. Emirundi mingi buli we tubeera nga tuli wamu ng'abakkiriza, buli we tubeera nga tuli wamu oba obubondo obw'enjawulo, wabeerawo amaanyi ag'enjawulo ge tufuna, wabeerawo okuyigirizibwa okungi okw'enjawulo kwe tufuna. Tukufuna mu ki? Tukufuna okuva mu ebyo ebiba byogerwa. Kyetuvudde tugambye nti okuwangula omuziziko gw'ennimi. Abantu bangi boogedde mu nsi muno naye nga bye boogera tebiriimu nsa. Bwe tusoma mu kisabo kyakubikulira eri agamba nti enjiri eno eribuulirwa ey'emirembe n'emirembe obwakabaka bwa Katonda kulyoke bujje. Naye enjiri eno okubuulirwa tegenda kubuulirwa bubuulirwa bizimbe. Abantu abagenda okugibuulira bateekeddwa okuba nga bye boogera birimu ensa, bye boogera nga birimu omulamwa oguteekateeka abantu okubazimba ate naddala okubatuusa mu bwakabaka obw'omugulu obugenda okujja. Kyebava abantu bano bajjuzibwa omwoyo nti buli omu n'atandika okwogera nti era Abayudaaya bana abaali bawangaalira ebweru w'ensi yaabwe baali baawukana mu nnimi ne mu buwangwa. Kale nti okubuulira kw'enjiri okw'engeri eno esingako obulungi mu nnimi nakwo bwe kutyo bwe kujja okubeera. Omwagalwa, okubuulira kuno okw'ennimi kwe twogerako olwaleero si kwogera nnimi ezitategeerekeka mu bantu, wabula okwogera ennimi. Oli n'ayogera Omuganda, Oluzungu n'ayogera, Oluchina n'ayogera, oli n'akubuuza wasuze otya, oli n'akugamba good morning, oli n'akugamba niha, kwegamba nti kwe kwogera ebigambo ebitegeerekeka ne mu kigambo kya Katonda. Nga tunaawangula emiziziko gino egy'okulimbibwalimbibwa abantu aboogera ebitaliimu nsa, tuteekeddwa okusengejja ebigambo ebyogerwa n'abantu aboogera. Buli kigambo kyonna kyonna ekyogerwa kiteekeddwa okuba nga kizimba. Omuntu akiwulira ate nga kyogerwa olw'okubeerako eddaala eddala ekimutuusa. Kale nti abo abaali bakuŋŋaanidde mu kisenge kya waggulu baaweebwa mbagirawo okumanya okwezimu ku nnimi ezaabo abaali bakuŋŋaaniddeyo. Kubanga abantu bwe baba bakuŋŋaanye wabeerawo aboogera ennimi ez'enjawulo. Kyova olaba nti bw'ojja gye twogerera Oluzungu ng'ate gwe omanyi Luganda wateekeddwa okubeerawo omuntu ataputa otegeere ebyogeddwa mu lulimi luli. Bwe tunaategeera entegeera efaanana bw'etyo nga Mukama waffe bwe yatuyigiriza, tujja kubeera nga tusobola okwogera ebizimba abantu ne bibongerako. Mu ky'okuyiga kyaffe kigamba nti abakkiriza ne bagenda mu maaso n'okuyigiriza Bayibuli mu lulimi nga buli omu omwoyo bwe yamuwa okulwogera n'okuyigiriza lwaki Yesu yali Masiya. Buli lwenkwata ekitabo ekitala kino nina okuyigiriza ebigambo ebya Mukama waffe Yesu Kristo. Nina okwogera ebigambo ebiriowo abantu. Abantu bangi balina ennyiike ku mutima,
Abantu bangi balina okusoberwa. Abantu bangi balina ebibuuzo. Ne bafuna ebibuuzo okusinziira ku ebyo bye bawulira ne bye boogera. Okusinziira ku boogezi bye batunuulira ne basengejja. Noolwekyo Bayibuli etutegeeza nti nga tunaawangula omuziziko guno gw'ennimi nti tulina okumanya ekinyusi ekikulu kyennyini nnyini nti kyakutegeeza amawulire amalungi. Bayibuli egambye nti olunyi olw'omusanvu n'olw'omunaana lugamba nti ne bawuniikirira bonna ne beewuunya nga boogera nti laba bano bonna aboogera si Bagaliraaya era kikiffe buli muntu okuwulira olulimi lwaffe gye twazaalibwa. Mu kitabo ky'Abakolinso ekisooka essuula ey'14 eyogera ebigambo bino. Olunyiriri olusooka lugamba nti mugoberere ng'okwagala waliwo obuntu obubanga obusirisa naye mwegombenga ebirabo eby'omwoyo naye ekisinga mubulirenga. Bayibuli etutegeezeza nti nga twogera ennimi okwogera kye kimu ku birabo eby'omwoyo. Abantu bangi baweereddwa ebirabo n'olaba oli nga atyetyebula bulungi nnyo amazina n'olaba oli nga muyimbi bulungi naye Bayibuli etugambye nti kye tuba tusinga okwegomba kwe kubuuliranga. Olunyi olw'okubiri lugamba nti kubanga ayogera olulimi tayogera eri bantu wabula Katonda kubanga si wali awulira naye mu mwoyo ayogera byama. Gwe buli lwe ndiva eno ne njogera olwaleero ne nva eno ne ŋŋenda njogera mu basajja Abachina nga njogera Oluganda bayinza okuntunuulira nga kaddola akoogera kubanga bye njogera biba tebitegeerekeka. Naye bwe njogera ebigambo bino ne wabaawo abavuunulira ategeera olulimi lwange n'ategeera Oluchina ne tuba nga tuwuliziganya ekyo kye kimu ku birabo. Noolwekyo nga tuli mu lugendo lw'Obukristaayo tugwanidde okwogera ebigambo ebizimba, tugwanidde okwogera ebigambo ebiwa abantu essuubi, tugwanidde okukozesa ennimi ezitavvoola, tugwanidde okukozesa ennimi Bayibuli ekyogedde nti twegombenga okubuulira. Buli lw'olikwata ekitabo kya Katonda, ekigambo kya Katonda n'okyogeza ebitazimba eky'amazima oba weegasizza. Kubanga Bayibuli etugambye nti kubanga ayogera olulimi tayogera eri bantu wabula Katonda. Lwaki nze okwogera olulimi obutategeerekeka? Ebyo Katonda yajja okubitegeera era ne bwe nnaayogera nga ndi mwogezi bulungi tewajja kubeerawo response. Kyavudaga nti nga twogera ennimi twogere ennimi twogere ebigambo olw'okubuulira olw'okuzimba ennyumba ya Katonda. Naye bwe twogera ebitategeerekeka abantu batulaba. Gwe omulabi waffe wa 3ABN singa njogera olulimi nga tolutegeera bonaaba okuta erimooti ojja nakukyusa kubanga nja kuba nkwonoonera obudde. Noolwekyo nga twogera ekigambo kya Katonda twogere ebigambo ebigenda okutuzimba. Nsaba olunaku olwaleero ebigambo bino bituteeketeeke tusobole okubuulira enjiri. Ng'olunyi luno olw'okusatu mu kitabo ky'Abakolinso ekisooka essuula ey'14 lugamba nti naye abuulira ayogera eri abantu ebizimba n'ebisanyusa n'ebigumya. Ng'oyogera eri abantu waliwo abantu b'oyogera nabo nga balina ennaku, nga balina obuyinike, nga balina okusoomoozebwa, nga balina ebibuuzo, nga banoonya omuntu anaayogera ebigambo ebibazimba. Buli bwe tuba twogera twegenderezenga kubanga waliwo be tulumya, kubanga waliwo be tuba tetuzimbye. Buli lwe tuba twogera twogerenga ebigambo ebisanyusa ate ebigumya. Ayogera olulimi yeezimba yekka naye abuulira azimba ekkanisa. Kama wafeebazibwe.
buli lwe twogera ebigambo ebirungi tuzimba ekkanisa ya Mukama waffe. Saba Mukama Katonda atuyambe mu ngeri efaanana bw'etyo, tulabe omukisa Mukama gwe yatuwa, tulabe omukisa Mukama gwe yawa abantu be aboogera ebizimba, aboogera ebizimba ne bajjawo barriers emiziziko gino ne batuwa abantu essuubi. Nsaba essuubi lino nga bwe twabadde mu luyimba luli ti Mukama ye musumba wange annungamya mu buli kimu kyonna, nti ne bwe abalabe ne bwe bababe ne bwe babeerawo andiisa ansiza amafuta. Ebigambo bino eby'olunaku lwaleero nsaba bibe ebigambo ebigenda okugumya gwe wenna anafuye aweddemu essuubi akeŋŋentereddwa mu mmeeme. Nsaba ebigambo bino bibeere ebigambo byo nga bwe bibadde ebigambo byange ku nkya ya leero. Nsaba Mukama akumpeera omukisa, akumpeera olunaku olulungi mu byonna by'okola, otambule ne Mukama waffe Yesu Kristo. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Nsaba onneegatteko, tweombeke olw'okusaba. Katonda omulungi, tweyanziza kubanga otuwadde omukisa okuyigira ku bigere byo, ng'otuyigiriza nti ebigambo bye twogera tetwogera bitugase. Ye singa twali byakutugasa tewandibadde ensonga lwaki tubyogera. Naye twebaza omukisa gwe watuwa nti bwe twogera twongera okugumya, bwe twogera twongera okuzimba, bwe twogera twongera okusanyusa, bwe twogera twongera okuteekateeka abantu ne bafuna essuubi. Mukama essuubi liwawa abayigirizwa abo ku lunaku luli olwa Pentekoote. Nsaba naffe olituwa olunaku olwaleero. Nsaba buli muntu yenna agenda okukola emirimu gye olunaku olwaleero afulume n'omukisa, omuwa amagezi, omuwa omukisa, omuwa okumanya n'okutegeera amakubo gaagwana okutambuliramu. Abalwadde Mukama tusaba obajjanjabe, abafiiriddwa Mukama bagumye, abali mu mbuli mbeera yonna Mukama abalina obwetaavu, Katonda waffe tukwegayiridde okole ebyekisa ebisinga eri obulamu bwabwe. Tukusabye nga tukwebaza n'okwegayirira bye tutayogeddeeko bitukolere ku lw'obulungi bwaffe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.
etabuse tabuse bweti ebibuzo bingi naye ate ekyewuunyisa nti ne mu by'eddiini ensonga yemu tunaakola tutya tunajjawo ebyokuddamu naye nzize n'ensonga ennungi kubanga Bayibuli yeyina ebyokuddamu eri buli kibuuzo kye twebuuza nyinza ntya okusoma Bayibuli ne ngitegeera Bayibuli kigambo kya Katonda eky'omuntu kyekyo kyokka kye yeetaaga okusooka okutegeera ate kye yeetaaga okusembayo okutegeera bw'abanga anaategeera Bayibuli ddala Yesu Katonda Bayibuli egambye ebintu byonna byakolebwa ye byetulaba n'amaaso ne bye tutakola ki kakati oyo tumuyite ki agwa abanziramu okusinza kyeki God first, God last, God in everything. That's the simple definition of the word worship. Ebyo byonna n'ebirala bingi biddibwamu wano ku 3FBN TV mu program yo Bayibuli egamba ki buli kawungeezi sabbiiti ng'erumye ku ssaawa emu ate n'eddibwamu buli Wednesday ku ssaawa 9 nange omuweereza wo era omutesitesi wa programu eno Maureen Namte jangu tuyige ate nga bwe tunyumirwa